amaziga mu banna Uganda agakatonda muguru tegagenda koma okujja konga mwami Museveni avudde mu ntebe. Omwami wange bamuwambira wali kwa office wali yali yesimbye omunankulabye kanatta bamututte ekiro aga bamukuba emigwe esatu ku mutwe bamutwala yatisa omutwe nga buli wamu wavaamu omusaayi. Right now ujye nkulaba mpita namwandu naye nga sizika nkoko bba wange bamala ne babasula mbikajjo ya bamutwala nina olubuto kati omwana agenda kuweza myaka esatu. Kibarama was stressed. He was arrested recently in October. Will the Prime Minister rise and inform the country where Chibarama is that we can listen to her? I'm not a security person. I'm in order. Amaziga, munsi Uganda, tekagenda koma, mpaka nga mwami Museveni, avudde mu ntebe, netufuna omuntu omulala. Atali mukwata mundu, natula mu ntebe, awo, muna Uganda, anafuna kubwerero. Kakati nno, bana Uganda banji ampuliriza, njagala nkuzeeko emabega katono nnyo abazze nga bafa mu nfa ey'enjawulo abazze nga basibwa mu nsibwa ey'enjawulo bangi babuziddwawo mu mbuzi bwawo ey'enjawulo kaakati mukwano gwange mpuliriza nga bw'ogenda maaso n'okufumiitiriza n'okumanya ebyagwa ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri nga ne wenjogerera essaawa zino akyali mu buwanganguse nga kigambibwa nti ono yatwalibwa kujjanjabwa wabula nga bannayuganda bangi bino babibuusabuusa okusinziira ku bigenda maaso mu ggwanga Uganda. Kaakati mukwano gwanga mpuliriza njagala osooka kakkane kubanga ey'olwaleero mulimukko ku maziga naye ojja kuguma bugumi kubanga mukutu gwa muntu wa wansi, mukutu gwa nkyukakyuka, mukutu gwa muntu oyo anyigirizibwa ogwa AKTV Media Uganda. Nze Eke Master emabega w'omuzindalu mazo okubeera nga ntula nendekako ne galubindi zange nkutolontose mu nsonga y'olwaleero owulire ebigambo ebinene by'olina okubeera ng'otegeera kubanga mu Uganda nakugamba teggwa malojja buli lunaku olukya wabaawo ebyalo ampuliriza kaakati nno njagala owulire ebyama abataka bagenda e Namibia okulaba ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri mu ddwaliro jjajja munjabibwa eddwaliro eri abatamufu omutwe kaakati ebigambo bimaze okubeera nga byerula ebigambo bimaze okubeera nga bizuuka waliwo bwino afulumye ono mukwano gwange mpuliriza ng'alaga nti abasajja bano bebe bino byogende Namibia n'okugamba nti babakwatidde mu kubo wandibanga waliwo akabadi kati wulira n'ebigambo bibino wandibanga waliwo eyabasindika wandibanga waliwo eyawandika script wandibanga waliwo eyakiri emabega kaakati mukwano gwange mpuliriza n'agamba nti mu Uganda buli kimu kisoboka omusajja amanyiddwa nga Sheikh Umaru ow'ennansana ampuliriza ono eyakwatibwa mu kimbowooze n'atwalibwa n'aggalibwa ebigambo bivuddeyo wabula nakugamba nti omusajja ono yandibaamu diversion okusinziira ku bigenda maaso ampuliriza naawe onaba onjulira kubanga bwino amaze okubeera nga omu avaayo njagala ogere Sheikh Umaru onazayogerera ebigambo bingi nnyo ku musajja amanyiddwa nga Honarebo Muhammad Segirinya oweeka wempe era ng'onaagamba nti yamutuusa ku nsonga eyo yonna yonna ey'okubeera ng'alaajana n'okubeera ng'ayazirana n'okubeera nga buli lunaku olukya ku nsi akaaba obulwadde obadde bumbala embirizi kaakati no Sheikh Umaru yavaayo neyewaana ku nsonga eno wabula nga ekirangwa Segirinya olw'okubanga Sheikh Umaru kigambibwa mbu yeebereka ku mwana omuto n'amuzaalamu n'omwana omwana ono atuuka n'okufa nga Sheikh Umaru tamuwadde buyambi kaakati awo we wava embiranyi nga Honarebo Segirinya Muhammad akutte wansi ne waggulu okubeera ng'omwana oyo gwe bazaalamu afuna obwenkanya kaakati emisango gye gimu egy'okuusa ku kulya ebitannajja okujjula ebitannajja Sheikh Umaru najjula ebitannajja ebisoboza eby'omwana omuto okumwebereekako omulala kye kyamukwatisiza kaakati sigenda kubeera nga neeyongerayo ntambula n'omulongo waswa omuluuta nsozi omusajja kafulu mu kugaba emikisa omusajja kafulu mu kugaba enzaalo omusajja kafulu mu kugoba ebisiraani ate ng'ono mukwano wange ampuliriza akumira n'ekyoto kiri sinzigu n'akuteerako akabaani era mu ngeri y'emu ono ampuliriza akufumbira n'ekyogo n'onaabako bw'obanga olina ebikusumbwa olwo n'ovaamu ng'otukudde kati kansooke nkutwale bwe omusajja omugenzi kati amanyiddwa nga Muhammad Kirumira eyali mu wegwa ggwanga ampuliriza ono yaweereza Uganda n'omutima gumu ono yaweereza banna Uganda n'omutima gumu tetuli mwerabira tuli mujjukira mwaka na mwaka ebimu ku byeyo yayitamu nga tanabakubeera nga attibwa ampuliriza nkusaba ogoberera akatambi kano ebimu ku byeyayitamu sooka obirabo ojjukire kubanga abasinga mwerabira mangu Kirumira yalaba ng'omulimu gwa poliisi gumufuukidde akayinja mu ngatto.
era bwato n'agunnyuka era olunaku lumu twamugwikiriza ng'afunye omulimu omupya ogw'okwokya ebyuma. Eno kampani yaffe yawaka nali nkola bino emirimu nga sinajja, ngenda kuddamu ngyemanyiize then nkole kampani yange kubanga sente tuyinawo okwentonotono ezitandikirwako. Mu kiseera ekyo ekitundu ky'e Nansana kye yali atwala ekyali kitebenkedde obumenyi bw'amateeka bwasitula butenkundi. Kino kyawaliriza abakulu okuddamu okumuyita okuweereza kubanga enkola ye baali bakizudde nga yandiyambako okukwata abamenyi b'amateeka abawera ku kutu. Kati njaga tuteke mbyafaayo nti waliwo omusajja yalwana entalo abantu olutalo ne baluwangula. Yasindikibwa okuddayo okusoma mu ttendekero lya poliisi e Jinja era bwe yakomawo mu 2016 n'atwalibwa okukulira poliisi ya Kampala Mukadde. Oluvannyuma ate yakyusibwa n'atwalibwa e Buyende. Kino Kirumira ye yakirabanga ku mbonerezo okuva mu bakama be bagamba nti baamulinako ekkonda olw'okubotolanga ebyama byabwe. Okutwalibwa kwa Kirumira e Buyende kwavuuvuuma ne kutuuka ne mukutu kw'omukulembeze w'eggwanga eyamuyita babeeko bye bawayamu. Kirumira agamba nti ensisinkano ye ne Museveni nayo yamuzaalira ebitukula makayi by'azaalira ku nsiko. Emboozi yange ne president yakyama nnyo era yaleetawo obunkenke abantu abamu balowooza nti nze namubuulira olwaliro ebikwekweta ebigenda mu maaso kubanga byali byogerwako bulijjo era nga nze mbyogerako mala kuvaayo nebiroka bitekebwa mu nkola wali abanjigganya olw'ekyo. Emisango gyaddamu okumuggulwako oluvannyuma omwali okukozesa obubi yafeesi okulya enguzi okubba Rolex y'omusibe n'emirala egimu ku jjo gya mukka mu vi bepo n'emirala ye. Kakati nno ampuliriza nze ekemasta nkusaba video n'obuwombe soko ojimpere ekigalo ampuliriza nkusaba video soko ojimpere ekigalo mukwano gwange olwetolontoke buli muna Uganda nakugamba bulojwa ekigalo buli muna Uganda wali abera buterevu afuna information yeyo oyali ku internet naberanga agitegera naye najongereyo buloji nyigako ekigalo oba ojongeddeyo nga buli muna Uganda agenda kuberanga agifuna. Kakati mwoyo gwa gwanga omugenzi kati Muhammad Kirumira yakubwa byasi ne muganzi we bwe bali mmoroka yabwe ampuliza kawunge saza linga 12 nga badda ebulenga je yali asula abasajja ne bammeza omuka omusu kubanga ono yali mbwa ine ebyama ndulundu ebyama ebyabanene banaggwadda abali mu ababedi abali mu gavumenti ate ampuliriza erwanyisa obumenyi bw'amateeka naye ng'ono kisinziira kigambibwa nti ebyama ebimu ku byayina nga mulimu n'abanene abaali beenyigira mu kumenya amateeka naye nga beerimbika mu kubeera nga mukwano gwange bakwasa amateeka. Kakati nnoono era munnange okubeera ng'akola nnyo okuweereza Uganda okuweereza ensi ye n'omutima gumu kyamuviirako okuzaalira ebitukula makayi byazaalira ku nsiko musajja atubwambi bw'atyo n'akuba ebyasi ebyamutirawo n'atasobola kubeera nga asimattuka. Kaakati nnoono si ye yekka yekka ampuliriza njagala ojjukire nga bwe nagambye nga vidiyo etandika nti amaziga ga bannayuganda gakyagenda mu maaso n'okubeera nga gakulukuta bangi nga bakaaba mpaka nga mwami Museveni avudde mu ntebe era n'obuyinza obaoliawo ne bukyukamu kubanga bannayuganda bangi mwena mujjukira abasenguddwa ku ttaka lyabwe enkya n'eggulo nga kati baafuuka emmombo ze mu nsi yaabwe era nga bano tebalina musango n'ogumu gwe bazza okuleka babadde mu ntobazi naye waliwo abazze nga basengulwa nga bali ku ttaka ewaka luteke nga n'olusozi lunene nnyo kwe bali naye bangi ne bajja nga basengulwa mbawulira mbyaleeyo amafaamu n'amafaamu ne gasibwa obaoliawo bannansi aye ne basigala nga bafumbya miyagi. Kaakati mu mbeera y'emu n'abazze nga battibwa balala bangiko obaoliawo besinza kubeera nga nkumanyira okuviira ddala emabega eri ku jeno kazini ampuliriza Duralugo yakuba omutayimbwa kaakati bannayuganda bangi bazze nga bafa nga bakuba byasi abasajja nga bakayira bajja bakubwa byasi n'abalala bangi nnyo ampuliriza bannibanda bangi bafudde olw'ensonga nti mukwano gwange ampuliriza obumenyi bw'amateeka bususse ate nga abamu ku balina okukwasa amateeka bwe tutunuulira tuze tulaba nga baga nti ene mundu ya mupoliisi gundi ono omusajja yasse mupoliisi gundi yeyasse omuyindi yamulumbye mukwano gwange mu gundi ye mu bizinesi ye oba mu kabanka wawulira sente omupoliisi ono n'akuba omusajja omuyindi amasasi agamutiddewo kyokka nga we yamutidde kumpi ne paliamenti n'olya nti omukuumi owa UPDF yakubye minisita Ngwora amasasi agamutiddewo oluvannyuma naye neyekuba amasasi agamutiddewo. Kaakati nno eno ensi yaffe gye tulimu yafuuka y'abantu ba lubatu be basalirawo abangi yafuuka y'abantu batono be basalirawo abangi
oba oli awo ekyokukola, naye nga tulina kubeera nga tuulanako bwerwanyi, kubanga luno luya lwa mu nnyindo bwe tutalwekule, tewali agenda kubeera nga lutukula. Kakati nno sijja kubeera nga nziruka nnyo nnyo, kansooka nkutwaleko ewaziizi Kasujja. Ampuliriza, eno Uganda y'abanene era abatono batunyigiriza ku kisenge. Uganda nkiddamu y'abanene fa abatono batunyigiriza ku kisenge. Tusimbudde n'agamba oluyimba olw'enkyukakyuka, teeka ku AKTV WhatsApp number esembyeyo 189 tujja kuluzannya. N'agamba oluyimba oluwanja Kabaka, teeka ku AKTV WhatsApp number esembyeyo 189 tujja kubeera nga tuluzannya. Awabula n'ateesa ennamba y'emu AKTV.
oluyimba lumanyikiddwa nga omunaku okuva ewa Aziz KK. Ampuliriza omunaku Aziz KK oluyimba oluwulidde nakugamba nti ku AKTV tukuleetera ebyo ebyokya. Omuziki ogwo gwokka ampuliriza ogwaffe abatalina balya bisiike abatali bamulya bisiike. Kakati nno mu mbeera eyo ng'omaze okubeera nga mukwano gwange otegeera nti omunaku mu Uganda tokyalinawo. Kati wulira ebigambo bibino ampuliriza we bwongeredde olunaku olwaleero nga ekkooti eye Nabweru eno yamaze dde okubeera nga ekawangamula n'egamba nti omusajja amanyiddwa nga Sheikh Umaru ampuliriza bamusindise mu kkooti enkulu ng'omusango ogumuvunaanibwa gwe gw'okwebereka okukabasanya omwana omuto atannaba kubeera mbu nga yeetuuka. Kaakati nno ampuliriza amawulire gano gaasooka ne gabeera nga ga munda nnyo naye oluvannyuma gagenze mukwano gwange ampuliriza gafuluma. Wabula ekisinza okubeera nga kyewuunyisa ensi yonna lwaki omusajja ono abeeyita mikwano gye abeeyita abantu be aba MK tewali muntu n'omu yali avuddeyo n'ayogera ku nsonga y'omusajja ono. Kaabe Frank Gashumba tayogeranga ku musajja ono. Kaabe Bugingo tayogeranga ku musajja ono. Kaabeerani tewali yali ayogedde ku musajja ono kyokka ng'omusajja ono ye munnaabwe. Kaakati ekyebuuzibwa eno yandibanga divajoni nga balina gye batutwala waliwo kye bagezaako okubeera nga batuggyako naye ng'omusajja ono twamu igno walinga kubanga eno yandiba divajoni ewedde emirimu kubanga bw'ogamba nti waliwo keesi eyasooka omusajja ono nga yakabasanya omwana n'atuuka okumuzaalamu n'atuuka n'okubeera ng'omwana gwe baazaala yafa omusajja ono n'atakwatibwako yadde okusibwako kyewuunyisa. Era munnayuganda omutuufu yeebuuza lwaki baamuleka ayinaayina. Kakati essaawa zino bw'ovaayo n'otugamba nti ate akutta omulala era atanneetuuka n'amweberekako kati nga lw'obireeta ampuliriza tubeera tukutyamu ne tugandi tobanga oli ku divajon kubanga tuzze tubanja Kabaka emirundi n'emirundi emyaka n'ebisiibo okuba musajja wattu lwe yawaŋŋangusibwa ne tujyanga tukuuta akadingidi nga tunyonyola bannayuganda ensonga zino okuva ebule mpaka bweya. Kaakati essaawa zino abasajja bandibanga balabye ekintu kibatuddemu ne bagamba tulina okuteekawo divajoni yonna. Gwe wamma ekisinga okubeera nga kyewuunyisa bannayuganda ye musajja ono okubeera nga yakwatibwa n'amala omwezi mulamba nga tewali muntu n'omu yali avuddeyo okwogera ku sitoola eno nga tewali muntu n'omu yali avuddeyo okulaga njuwa eno eya Sheikh Umaru kubanga bano bagamba nti ebintu byonna byaggyibwamu ne geeti nerekebwa nga nzigule naye nga waliwo omusirikale akuumawo. Kakati ekyebuuzibwa abantu ba neiba essaawa ezo zonna zonna okumala omwezi omulamba baali bali luddawa okuva essaawa zino okubeera nga lwe boogera ku bikwata ku Sheikh Umaru. Kakati nno naawe bw'obiwulira weewuunya. Wabula omusajja ono abadde yeenyigira nnyo mu kusomera edduwa mbu abantu era nga n'abaana abato tabataliza n'abasoma tabataliza. Kakati nno bino byandibanga byebibala ebivudde mu kusoma edduwa era amawulire gano bwe gataabeega divajon ampuliriza omusajja alekedde okusibwa emyaka obufukunya oba oliawo gy'otamanyi naye ng'ekisinga okubeera nga kikwewuunyisa omusajja ono teweewuunya. Kano njagala okasalemu teweewuunya omusajja ono okumulaba nga babadde bamwogerako nti yakabasanya omwata neetuuka naye ate n'omulaba enkeera ng'ayinaayina era nga akugamba nzizeemu okusoma edduwa era kano kandiba akakodya omusajja ono ne yeeteeka mu mbeera eno asobole okubeera nga bw'anaavaayo afuna ettutumu abantu bamukuliseeyo bamukyaze ku mativi ku mikutu egy'enjawulo yeeyongere ettutumu n'okubeera nga mukwano gwange ayongera okubeera ng'akola divajoni ey'amaanyi. Teweewuunya ng'omusajja ono bamuteeseteese aveeyo atambule ku buli mukutu ogwa rediyo ogwa tivi bongere okumupulomootinga n'okulaga nti ye tasobola kuggwamu tayinza kuzikizibwa aliko Allah. Ampuliriza ebigambo birinde ojja kubeera ng'obifuna. Wabula kangutwaleko mu katambi kano katono nnyo osooka okawulire okakasa ensonga eno. Sheikh Umaru kawedde mudda anti lweyagaliza muka kitaawo Lutanyoko. Kino kyeyagaliza Segirinya okuba ng'afa anti kkooti y'e Nansana emusinse mu kkooti enkulu lwa kabasanya kana kamyaka kyannaku nnyo nti ate Sheikh Umaru yakwatibwa ku misango egyombalimba omwana ogwa kukabasanya ngasibwa omulundi gw'enzo ogubadde gusooka twabamu tetwagaliza nnyo bantu okubatwala mu makomera oba kubasiba naye loose conduct waliwo ne keesi naffe gyetwali tugoberera eyakolerwako honorable Segirinya yali omuwala weyafunisa olubuto ate n'atamulabirira kwegamba
kibi nnyo nti nno nti omuntu nga Sheikh Umaru asobola okubeera nga avunaanyizibwa mu nsonga nga zino, naye kino kiddayo eri abasajja kugamba buno omulembe, simanyi lwaki abantu bakyakola ebintu nga bino, kubanga otunuulira nti avenues nyingi nnyo zisookozibwamu okufuna omuntu. Mutuli abakyala bagamba abakyala bangi, niwe lwaki oleka abakyala bagamba nti bangi ate nodda ku mwana ogwomutongonogumufaamu tukivumirira nese kuvumira yenna, era tetwagaliza nnyo Sheikh Umaru okubeera nga asibwa oba akolaki, naye alina okweddako. Tukkiriza amazima gali ndwadde omuntu tumumanyi nti omuntu wafu wakujwa kunaasana kuno, naye alina okweddako. Kubanga okukabasanyira lwaki olemesa omwana n'omutira future y'omwana omutongo oyo, wewaba nti no saba tetunakoti eno okuprovinga nti no ali gilite, naye nga ga amazima gali nti okusinziira ku bujulizi obuliwo bulaga bulazi nti no waliwo ekintu ekyabe happeningawo ko. Nolwekyo ndoza tutaka okwejja okweddako nedafe abasajja nga bano, kubanga obulira nga tokisosi olyota n'okufuukidde ekizibu genda ogenda okusitiiti ogula abakyala abo, nedda nokono n'omwana wa munno. So kibi nnyo, naffe tukivumirira era twagala kooti ekole ogwayo, wabanga ali innocent ateekwe, naye bw'abanga yaguza omusango ogwo aweebwe ekibonerezo ekimusaana. Ekijja kwala n'abantu abalala okulaba nga tebadda mukola musango ng'ogwo. Naye kibi nnyo. Akati nno ebyongo bitadde ku mabbali, ampuliriza nakolera akatambi wano ku mukutu gwaffe ogw'ekyukakyuka, naye kugamba nti abagwira mu ggwanga Uganda baali bamaze okubeera nga basensera, era nga bano bamaze okubeera nga balifuula lyabwe naddala mu bitundu eby'emakindye. Kaakati nno njagala owulire ebigambo ampuliriza, era okimanye nti wetunatuukira mu mwaka gwa 2030 abaliba abalamu, Uganda yandibwanga almost ebitundu mukwano gwa mpuliriza nga 25 kuli 10 oba 30 kuli 10 bandibanga bagwira, kubanga ekirisaidize kansanga ampuliriza kisa kineggula, ekirisaidize kansanga kitokota butokosi bwina amaze okubeera ng'azuuka okuviira ddala mu office eya Internal Affairs, era ng'omwogezi amayiddwa nga Mr. Simon Mundei akakasiza ensonga eno n'agamba nti omugwira ali mu bitundu byeyo ateevuunya buteevuunya ng'akola emirimu gyonna okuva ku gw'okusindika ekigaali mpaka ku mulimu gw'okwetunda, era ono alayidde n'agamba nti bagenda kukkiriza abantu bano okubeera nga beetunda, waakiri emirimu emirala gyonna gyonna bagikole, naye omulimu gw'okwetunda mbu bagulekere bannayuganda, kubanga omulimu ogwo bannayuganda baagukugukamu bukusu, baagukwatanga gwa bbiri ogw'okwetunda, era tebagenda kukkiriza mugwira n'omu kuva eri waabwe ajje yeetundire wano. Kaakati ono alayidde n'agamba nti amawulire twagafuna ne ku deske gaatuukawo, kubanga bano bakimanyi nti tunnyuka ssaawa 10 ez'ekawungeezi offices ne tuzisiba. Kaakati bano ne bagenda ne bagula bizinesi zaabwe, obuduuka obutono, abatunda sigala, abatembeeyi, kw'ossa abo abakola ku gw'okweryamu ng'ennaku zino, enjogera ennaku zino bw'egamba. Kati omusajja alayidde njagala owulire ebigambo bino kubanga nakolera akatambi, n'egamba nti ebitundu by'emakindye eyo waggulu oyisa abantu 10 nga kuliko abantu 3 ampuliriza nga si bannayuganda bano bagwira, buli bantu 10 abantu 3 si bannayuganda bagwira, abamu ne muganda nti nsaga. Kakati bwino wuno amaze okubeera ng'avaayo okuviirira mu ofiisi yennyininyini eya Internal Affairs eno ng'omwogezi yennyininyini Mr. Simon Mundei akakasiza ensonga eno, naye n'agamba mbu tebagenda kukkiriza bantu bano emirimu gyonna bagikole, naye ogw'okwetunda ogubagulekere bannayuganda. Kati wulira gwe bwina, wulira akatambi. Kansanga kati ekansanga awo omuntu awadde abuuza, waliwo omwami atubuuziza nti waliwo abagwira bayitirifu ekansanga, nange neŋŋamba ye kituufu waliwo bangi nnyo, era naffe information eyo twagifuna. Kati mubadde mutubuuza tukolawo ki, tibagenze ne bakola obulimu obutonotono, naye nkugamba nti naffe twategedde ekyokola, nti twakitegedde nti okusooka abantu bano emisana baba bebase, bamanyi nti immigration eba etambula misana, olutuuka saawa 11 ne tugula office, tumala kugala office bepa nabo nga bagulawo businesses zaabwe nga batandika okukola. Balina obuduuka buno obutonotono obutunda chakala chakala, tulina abantu abatunda abakola ne Chutex, tulina bano n'abetunda walinga oyingira ku university wenyini twasanga abawala betunda, ne tugamba kino guno omulimu mwandikulegedde at least bannayuganda, kubanga
Nawe wakusobola. Toso wala kufeyo, noja ni wetu ndila wana Uganda. Oveyo, jovude, ojo wetu ndila wana wafe. Tetugenda kuchikiriza echo. Kakati nno, ngawe na kunyonjode muntandi kwa ampuliriza, nenkugamba nti ebintu by'abasajja bano, abagende Namibia, okulambula ensi ya Namibia, na inge chigenderwa ekyali ekikulu, okulinyenyonyi Entebbe, kwali kugenda kulaba Ssaabasajja Kabaka, embeera gy'alimu. Abataka bado ampuliriza, era bayolekera, ekibuga kimanyiddwa nga Windy Hook, kakati bano, ne babeera eyo nga tebalina mukwano gwa ngampuliza muntu n'omu gwe baapudetinga wabula oluvannyuma baamala ne basindika amawulire e Uganda bano nga batulaga ebifaananyi nga bali mu kwokubya zi serefi nga bali eyo mu ddungu bano nga batugamba mbu poliisi yabakwata era ne basuza munda kakati mbu baali babuza mitazi ntono nnyo oba mayiro ntono nnyo okutuuka ku ddwaliro ampuliriza ewali Ssaabasajja Kabaka naye bano bagamba nti waliwo essimu eyakuba okuva e Kampala n'eragira ebitongole ebikuumaddembe nti kiriza abataka bano okuyingira mu ddwaliro okulaba omuteregga oba okulaba Ssaabasajja Kabaka kakati nno ne twebuuza ffenna essimu eyo yakubwa ani yagikuba era nsonga ki eyamukubisa essimu eyo wabula alipoota nevayo nga egamba mbu ekyalemesa abantu bano okulaba Ssaabasajja Kabaka mbu Ssaabasajja Kabaka ye nyininyini mbigambo bye mbu yavayo naga nti ŋŋaanye yavayo naga nti mbe saagala bandabe era mbu n'abasawo be ne baga nti temujja kulaba Ssaabasajja Kabaka tetujja kubakkiriza oba mwagala mwagala temujja kumulaba kamberenga mwe bataka temukkirizibwa kakati nno alipoota ezaavaayo zino nga zigamba nti tebajja kubeera nga bamulaba wabula nga bano baali balemedde ku kigambo kimu nti twagalani twagala Ssaabasajja Kabaka kakati nno ampuliriza era bano baatikiddwa kunyonyidda okubeera nga bakomawo e Uganda naye nga amawulire ge bajjaeyo gano galaga nti omusajja tebaamulabako era tebamanyi bimufaako yadde bimukwatako kakati nno embeera bwetyo bwefaananye mukwano gwange ampuliriza wabula njagala owulire nkugambye nti bino byonna byonna byandibambu nga byali bipange nga byali ku script nga babiwandiika ne babasomera olugero ne balupractisinga mpaka le balukwata awo ne basoka basimbula ne bagende Namibia kati soko byawulirireko ampuliza nagamba mbijje mimo gy'abantu ne mbikuterawo ku sosi gono birabirako banaye abataka baba wambidde wa noonya abataka gye baba wambidde nayo ne wambula abataka gye baba wambidde nayo ne wambula aba basajja batuzannya Katemba na Museveni era bonna bamanyi ebigenda maaso nkugambye okugendayo basooka wa Museveni kati saawa zino okubejjeereza lwaki bamanyi ebigenda maaso era be bamu ku baatunda omutanda baatunda Kabaka waffe ekyo kitegeere batuzannya diversion ku diversion abo tebali mu bulumi bwa bannayuganda oba wagobeddwa ku ttaka oba bakumenyedde ennyumba oba simanyi obwavu bungi oba simanyi bongeze emisolo tebibakwatako bo bagende wa Museveni n'abawa ettaka n'abongera ne ssente mbu simanyi ezigenda okukyusa ettako liza mannya gaabwe okuliite maatemamu byonna Museveni yabikola Museveni yawamba obwakabaka mukkirize Museveni taliiwo Museveni waba wali obwakabaka tebuyinza kuterera ekyo mukiteeke mu bwongo bwammwe naye bw'oba tokitadde mu bwongo muganda wange tugenda kuleekaana paka nkubuulira tulwanyise Museveni tumuggyeko buli muganda ali eyo ng'olabira ddala oyagala obwakabaka bwo ne Ssaabasajja Kabaka wo kitegeere kino Kabaka tagenda kutuula ntende nga Museveni akyali awo waali ekyo nkibabuulira tusoke tujjewo Museveni tuleete enkola etereeza buli omu eggwanga lyonna litereere kubanga tokyasobola kulyejjako tusobola kwejjako eggwanga Uganda lyajja ekyo kitegeere osegedde yes tokyasobola kukyeyambulako naye ebyo byokufuuka kiso kya mbuzi ate gundi bonna Museveni abatuteerawo butezi ne tutandika kukaaya naffe ne tubeera ku midiya kukaayana bannaye abeena abeeri lengera bali n'atukuba diversion nga wetumala kano kabakazikira ng'atuteekamu akalala ako kabakazikira ng'atuteekamu akalala kati abataka baabadde bali mu kunywa bbiya oba baabadde Namibia nze ndabanga ababadde mu bbiya waabwe
bala bikaba agenze ke kalamoja nze sisubira anti bali na Namibia newe baba je bali era yona yona bali yo katemba katemba wa kuhudisa fe kutusigaza nga tukola ki nga tuli ku nsonga zaabwe ekyo mukitegeere Museveni atutegekera lutala ayagala tuluyingire kakati nno ebyabataka tebigwa malojja era ne katikiro Charles Peter Mayiga ampuliriza ono yali yabinyika mu nsuwa n'afulume gwanga Uganda n'agenda ye kyayita mu luwummula mbu yali agenze kummulako oluwummula lwe olwa buli mwaka wabula ono olwakomyewo n'akakasa ensi naga nti kabaka ali bulungi nnyo era buno obulungi bwalimu kabaka tabubeeranga wabula ekisinga okubeera nga kyewunyisa bannayuganda akatambi akaalagibwa baagamba kaali kafu bwefufululu kaali mukwanuka nga mpuliriza kajingirire kyokka ng'ate ye katikira agamba mbu akatambi kaali kalamu tteketeke ayongera okubeera ng'akalumiriza kyokka ng'essaawa zino ampuliriza bannayuganda babuufu era abavubuka abali ku mulembe guno Mutebi ampuliza tosobola kubera ngolete ekintu kyonna ekyobufere n'olowooza nti bajja kuleka otambule nakyo kakati bano bakubirawo ne babeeranga bakukubamu ebituli ne babeeranga bakulaga ne bakugamba nti ekyo kyoleeseddayo kifumbe kibadde hafubekiti tekyayidde kakati ne katambi ka Ssaabasajja Kabaka abasajja abamu bagamba nti kaali kafuwe fufululu era nga bano bagamba nti obufu bwa katambi kano tebabulabangako era nga bagamba nti neyakola akatambi kano yali mujega nnyo akatambi kogenda okulaga ensi mbu tekalina kubeera bwe katyo nga kafumbirire kakati nno Katikkiro Charles Peter Mayiga yavudde n'akakasa ensi naga nti omutere gaali mu mbeera nnungi mbu era essaawa yonna anaatera okukomawo era ono yalandise okubeera ng'alumiriza abantu mbu balekeraawo okuwuliriza eŋŋambo n'ebigambo ebitavudde mu kamwa ke ono ng'agamba nti ebigambo byonna ebiva mu bantu abalala mbu bannayuganda babigaane wabula ng'ate bannayuganda bagamba nti eby'omusajja ono bye bifu mbu ate ebya bannayuganda byandibanga bye bituufu kakati nno nga bw'okimanyi tintambula n'essaawa omusajja omulongo waswa omuluutansozi omukumi w'ebyoto ono nga musajja mukozi wa kyogo kiri kinnakinku ogendayo n'onaaba ogendayo n'oyota ogendayo nakukumira omuliro n'akuterako akabaane n'akuyitira bajjajjaabo mukwano wa nga mpuliriza empewo ziri ne zikufuwako ziri enkambwe oluwanga olina ebyakwata amangu ago ne bisoboka okubeera nga bisumulukuka kaakati nno abadde takimanyi nti Bobi Wine musajja wa njawulo era ensi emutenda era atamutya oyo gwentya katiraba omusajja bwalese bwino owa pulezidenti agulaiseta mitembo okuva omwaka gwa 2016 ng'ayingira parliament mpaka nakati bikiri yakyusa bikiri yaleeta wetwolekedde katuveewa omulongo waswa omuluutansozi kakati bwetuveewa omuluutansozi owulira ebigambo bino Ebigambo bino bituuka eri omuntu yennanga ebizibu byakukwatira mu mmanvu ng'ogezezza kwa buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mugabwanda omulongo wa swanga muluutansozi akusabye okkalire kubanga ze bulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba gwe wennanga ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye omulongo waswa ye mutuufu okukuonya embeera yambula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto kuba ku ssimu nooti 752-28 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluutansozi olwo yalambulula ebikutta entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gye ebitannaba kugwa kyankooto mu bufunze ddala mwami Kyagulanyi kubanga ffe tubeera mu paalamenti awo kati fere tuli kuhiya se mwami Kyagulanyi olunaku lweyajja n'akyusa mpunga nga loopu n'ateekawo loopu omupya gyewero ssennyonyi kukyali mu paalamenti omwo mu nkubo n'amawulire agaava mu bantu yadiikira yininga yakka ebitundu wakati w'ekkumi n'ebitaano ku abiri awo mwami Kyagulanyi ng'era ensi egamba ndi Kyagulanyi akoze bibi kikeka badde akaseera akatuufu apapidde ekintu apapidde ekintu teyeebuuziza kikutta atya awo wajja empuuga awo mpuuga ng'abadde waaliwo amaloboozi ago kye ndowooza nammwe ge mwakola ki ge mwafuna kakati akaseera bwe katambula ensonga y'ebitaano ejja kali ensonga y'ebitaano bwejja nebikakasibwa nti omukulu yakwata omukono gwe n'agunnyika mu bitaano munva
tata ewaka nekuja bagira omusajja bwalemera ko dagali omusajja ono dia oba wali ko butakanya tetufudde eyo emabega naye ono yafuna omukisa kati ah ekintu nekitandikira abo ekintu akyo bwe kyabeerawo abantu ne beekuba omusajja ono gwetubadde tulowoozanga atategeera nnyo nsonga ng'alabira wala yali yamulaba ono nti alimu embeera eno kaakati ebyaddiridde byonna n'enkwata y'ensonga byongedde okuleeta ekizibu kubanga bajjukira mujjukira nga kintu kino bwe kyabaawo mwami Mpuuka teyasooka gamba nti sizifuna nagira naga nti ati bazituwa mu bitundu mu kusooka mujjukira mwenna ate administration ya paalamenti n'evaayo n'omwogezi wa paalamenti n'agamba sente twazikolaki twaziwaayo ffe sente twazisasula kakati abantu ababadde bayinawo obwesige mu muntu bagenda okukakkana omanyi abantu balemeddwa okutegeera ekintu kino kankubuulire mwami Sserugga oyinza waliwo abasajja abayita emityana mu tawuni omu nga tebambalidde ddala saati ng'abantu tebabafaako era tebabwogerako naye Sserugga gwe bamanyi ne sobriety ye ne kompoza ye gwe ne bakulaba ng'oyita emityana mu tawuni nga tosibye peesa limu wano bagamba waliwo ekyamu ku Sserugga kakati ate Sserugga tayinza kulifa alinga kubatambalira ddala abayita bulijjo mu tawuni kakati bannaffe bagezaako okuswayinga debate bagize ku ekyo Sserugga gwe bamanyi ne bembasa sina mapesa opesa pesa limu nalibuusa pesa limu lyokka ne livaako n'otambula mu tawuni wano ng'ekifuba kiringa nti waliwo ekyamu ku ki kubanga Sserugga awo si we bakumanyidde era ekyo si kye bakulowoozaamu tebandowooza kwewolerezaako nti mutabani waguni ngaatayabakakati gwe Sserugga tebakusuubira gamba nti muomulana wuti obutasiba busibi peesa limu waggulu ng'ate mutabani wa gundi bulijjo mulaba wano ye tayambalira ddala naki nasaati togenda kusobola kumatiza bantu era abantu tebasobola kukuwuliriza tebasobola kakati bwe buzibu bwe tuyina nti omuntu eyaleese kapa ng'agireese kulya mmese okiwulira kapa bwetandika okukwata ku nkoko agwamu nnyo omuntu eyaleese embwa ewaka ekolewo obukuumi embwa bw'erya embuzi tanyiika kye kimu singa embwa z'ebbali zijja ne zirya embuzi ye naye ate eno gye yaleeta okukuuma embuzi ebyo nno byogera gendawa olabayo nakulabayo olabayo n'olwekyo gyala kutegeeza kino kkiriza ganda mu lutalo luno mwami Mpuuka si muwanguzi nze ni musajja wa NRM tasobola kuluwangula tufunire grounds bbiri bana basajja bannamateeka bali wano waliwo kye bayita legality nti mu mateeka osobola okukola ekintu nti ne slave trade era bamuwumbawumba muki mateeka ne apartheid e South Africa yalina amateeka agamulungamya ne sente eziyisibwa mu paalamenti nga zino ezaali ziyisibwa juzi appropriation act yali eyisibwa naye ng'abantu basibiddemu omunyago naye nga bo bakikoze mu tteeka kakati omuntu yenna alowooza era twagizeemu pulezidenti ng'akiziiza naye nga kyali kikoze eki kakati ye omuntu bwajja munnamateeka bannamateeka abafu abalungi ne batuyita mu paalamenti okujja okugamba nti ebintu bye mwayisa ebiri mu mateeka naye nga ne bulijjo bye bavumirira ebirimu obukenuzi mu NRM ebikolebwa era bibadde biyisibwa muki mu mateeka naye byo ne babikkiriza kakati kino kiyisibwa mu tteeka katugeze nga kyai ate kino kyo si bwe kiri njala kuba bwi grounds naye ne bwe kyandibadde naye twogera ku legality
ochikole dekali muteka tukiriza ni waluwa ni chibaita legitimacy okay ochi assessinge ku moral grounds ochi assessinge abantu banatula babatia banagamba batia abantu banagamba batia abantu banayogera batia ku mpunga gwe bara bajuzi ku nsonga ya mabati ngavudeyo nakamutukoze butia abantu bekala mu kanyala kadilemu kanyala kadilemu kama yo jakogera nyeso kwa kisa ku